Ankwaniriza go bulungi eyokumidde ku Jonathan exclusive. Weebale kuba nti otaddemu datawo akadde n'obikula ojjobere nga olaba kuwaaka gwe nkuleetedde olunaku olwaleero. Mwana wattu nno ffe bye tubeeramu wano tuba tunyumyamu ebeera entertainment tukuleetera ku by'abaserebu bo ate actually ffe tetutera na kuleeta lugambo. Tuleeta kiri kyennyini kinyusi kyennyini era abaludde nga mutugoberera ekyo mukimanyi n'abanyumyamukko naffe ku WhatsApp number yaffe eri awo. So mwebale kubanga mutugoberera. Nnyongera okuba nga nkutegeeza nti bwe guba nga gwe mulundi gwo naddala ogusoose okuba nga olaba ku videos zaffe zino nga tosubscribinganga ngamba oba oli awo wali badde osiima gwe omulungi ali mukunda bakadde kano no subscribinga ate ne twongera okuba nga tutambula ffenna mpola mpola. Naye nadde njogera mukkaawo ne kyali wange bamuyita Frankamo producer. Twadde twogera ku byaba sugar mami. Twadde twogera ku byaba sugar mami awo. Nadde mubuuzaamu naye olowooza lwaki omuvubuka yandiyagadde okugwa mu laavu n'omukazi amusinga. Okitegeera nga tetunagenda wala sooka obuze kuba tulaba ate tweyongereyo. Amannya nze Alex Bandi era nga mbaniriza nnyo mwenna naawe wenna aliyo nga tolina kusubscribinga abambi kintu kiri kimu go subscribe Jonathan exclusive ate aba n'ebipya aba n'ebinyuma era naffe asobola otutukako mu yona gye tubeera nasobola okuba nga atukuleetera nesobola okuba nga tuwayamu obugambo buubwo. Siyinza butaleeta abantu bange ku channel eyaffe ekitegeera. Naye kati omuvubuka gwe bayita Shakibu omumanyi? Mumanyi bulungi mukama wange. Waliwo omulala bamuyita mutabani wono omusajja ayogera ennyo nnyo. Abantu aboogera ennyo mu ggwanga nga bangi. Wali awo so waliwo ne kakomediani akamuzanyiikiriramu. Ogamba tamala emirundi. Webale nnyo nayogeranga naawe. Kati alina eritabani awo baliyeta tamala emirundi junior. Yalyongerako nerya Senkima. Senkima yayinako omukyala bali bayita Donizera. So jo lyaddeko ne muki lyagenzeko Dubai oba lyadde ligenzera kukuza oba birthday sort of that. Ya Donizera aliwo ko n'omulala mwagala nnyo gayo oyo lwakwati twerabangako naye nga mwagala nnyo bamuyita Sami bamayita family ayina erikyala naye walirabako Sami ono kazanyiikirizi yali wamayita family ayina erikyala lyawo era nawulirako nga nabagamba lisuga mami kitegeera naye Franka yaŋŋambye ekintu wayo ne musajja wange ate gotayogeyo musika pale ate bagimusabudde nayogeranga naawe ate ye bamukubye eri Mankusudi ogimanyi ya Makusudi nadde ndabako ku TikTok awo nga kapala ali serious alikondola bigere bya mukazi nettuuke mukama wange aliboobeza lwakuba nti eri balina muceere tavaayo kapere mu kiyungu. Kapere yafu kapale ava mu kiyungu waliwo kapere ne kapale byonna baali bakola gwe gumu naye nga obudde buno twogera ku mukulu MC Kapale yali kazanyiikirize so ali mu kutokosa abeereyo nga alitokosa ne mwana wantu ate abamu ekiba abamu tebaba bashugamani. Kati for example laba mukazi wa Zamba okimanyi mukazi oyo Zamba ayinza okuba musinga obukulu anti kati ffe tulina nga gye twakitwalamu nti ebiseera ebisinga omuntu bw'aveeni waabwe tuba tumulabyeko asoza abaafunye ate ebiseera ebisinga bagenda ne bafuna nnyo comfort zone kuba ndowooza twalabako n'omukulu yali munnamawulire omukuukutivu keizi actually akafaananyi ako kafuluma naye Jonathan exclusive njagala osooka ondangalize kuba tulaba wano lwaki abantu kale abafunyemu ku ttutumu eno bava eno batuukira nnyo mu sugar mami territories. Kati anti gwe mulama gwe nnyini nze gwe naleese twogera olunaku olwaleero kati gwenda ba keizi olwava eno nkubuulire muganda wange oli muvubuka ndi muvubuka osobola okusooka n'obalaabalamu obulamu bw'oyitamu eno ekitegeera kati ebyokukwana tobimanyi mbimanyi mukama wange
solo kwa nakawala nodde eno nodde eri ne kakuzunza ne sipi netalumako yadde ebiseera ebisinga ate mwattu nti abasajja sigamba nti babeera nga sibafumbo era bonna olaba bagezaako ebiseera ebisinga nti baba bafumbo siboleka keizi yali mufumbo kati MC Kabale kakasa nti yali awasizaako n'abaana n'azaala anti yagenze si mufumbo kapale waba ali mufumbo bwe yeyagale ankubulire muganda wange tulina ebintu ebimu byetwogera naye nga just kiba tekinnakutuukako naye li sugar mami ne lipakinga wali hali empya actually simanyi lwaki abasajja be Uganda oba abavubuka etulabanga abatiikirivumu abeyinde nnyo omuze gw'aba sugar mami so ensonga ndowooza ze tujja simanyi lwaki bakizudde nnyo ekyama kuba era otunuulira abantu abavubuka ennyo abasinga abali mu limelight gezaako abana abayimbi baffe bomanyi asijja kuboogera mannya naye ng'obamanyi n'oyo ali abamanyi alaba baagala nnyo ebintu ebyo yaba sugar mami simanyi lwaki nkubuulire ansa esooka ensonga nze nga nze gye nnina esooka bwavu muko obwavu bwali bukulumyako obwavu terina gwe butaluma kubanga nkakasa naawe bwavu kika ki obwali bukulumye va ku buno obwavu oba okugamba mbu mbadde njagala kulya nnyama sigiridde n'endi ebijanjaalo ng'olinamu eziri ebijanjaalo anti ekikulu kya byonna nti kyerutamanyi nti obwavu tebugonyoolwa na sugar mami sijja kukkiriziganya abasinga tukyesigamya nnyo ku sugar mami sooka ompulirize lipakinze wali haliya kawunda awo empya kale nze mu ndowooza yange ndikugambye obwavu tewandikikwatise nnyo ku ba sugar mami kuba nti si ye solution obwavu yemu ku nsonga ezisinga oleetera abavubuka okwagala abakazi abakulu anti ekyo kituufu naye ate nga si kikyo si we kyandibadde kubanga sugar mami si solution era abasinga bawulira it ends in tears nosanga oli alitokosezaayo noba olimu oyinza okugamba abavubuka bataagala kukola era si ye solution era nkinenya nnyo nze era sijja kuddawo nkiwagire nkivuumirira nnyo kubanga ebiseera ebisinga tekijja bulungi ekifaananyi ky'abavubuka nomuvubuka kati nga gwateredde kusanga nga oli mu mbeera nga MC Kapale gy'alimu kiraba kirina engeri gyekiwaamu omwana omuto akwegomba kuba noonajja wano ku channel n'alaba alaga nti singa obwavu buba bunnumye nti this is the way to go so nze kinandibadde ngamba nti obwavu bwe buba bukulumye sugar mami si solution weewaawo ate abasinga matu ba sugar mami kyova kikirage nti baba balina bye bababalako ekitegeeza nti obwavu si solution sugar mami si solution era wewesanga wafuna kyamugjeeko of course era amulekawo so singa kyandibadde nti obwavu sugar mami solution bandibadde nga babeera bonna era olaba abajja n'ebye babala so nze nkivumirira nze nga nze naye ate simanyi lwaki abavubuka gojjakanya kivumirira naye nzi abavubuka ensangi zino balina engeri gyebakiganyiddwamu ebisinga abantu abo tunenya babwereere n'omukazi agenda n'amulaba omwana akeizi avudde Uganda akoze erinnya following ku social media agiina kitegeera manyi abazungu abo bavaluinga nnyo social media niwe bataba abazungu abo abantu abali ebweru w'eggwanga bavaluinga nnyo following ey'omuntu nti osobola okusanga omuntu ng'alina abagoberezi just omutwalo gumu ku Facebook yo ba TikTok ye naweebwa endorsement okitegeera ate ekyo kituufu eno kyosanga nga tekiriiyo so ati oli asobola okulaba following y'omwana ga masembo ono alina following amanyikiddwa kitegeera naye bwe namwetungako bwenti nange ngenze kukola ki kufuuka celeb so oba olimu abaana abo tunenya banenye naye kikisa nga akyakugiridde Alex Bandi weekange ekitimba wakiguddemu dda muganda naye eno ensi Uganda nga bwe yatuuka ekisookera ddala ebyokukola bitono kyenjo kyekigenda esooka ekikulu kya byonna ebyokukola bitono n'endowooza z'abavubuka abaffe era nazo ziraba ate n'ekirala nti abavubuka nnyo baagala nnyo buno obulamu obwa limelight amangu so naye babukolerera so tova eri n'obubuukira kati singa okukera ku matano onyumiza abalabi baffe bano aba Jonathan exclusive how hard it was
okufuna ba followers baabo nkakasa nti byali byangu naye at the end of the day omuntu asanga channel yeno nagyegomba because oyinza okuba nga you are paid mu ngeri emu oba endala so atunulira nnyo ekyo ekyokusasula n'atatunulira nnyo ate eno gy'ovudde so nkivumirira sikiwagira lwakuba weewaawo kirimu ebirungi kuba naye neobeera fena twakulanga ogamba bw'otateekamu era kano omuvubuka ayinza okuba nga asinga Shakibu okweyagala simumanyi wuliriza Shakibu alina omukazi asinga obulungi mu nsi yonna mpuliriza nze nimukugamba Shakibu wulira Zali ne wali wetegerezaako Zali bulungi njala nkubuulire Zali y'omu ku bakazi abasinga okunyirira mu nsi yonna. Actually no mu Uganda oyinza okugamba ye Beyonce. Beyonce wo. Anti mpuliriza. Ulira okumanya Shakibu exclusive kankubuze kino kinga Shakibu akera kumanya na wamu. Nera kisoboka so akulota nganta necho kyogere tuli kyogere singa kiba Shakibu naye nga nze njala kuwulira kino soko singa kiba tekisoboka kuba oli mukazi mulungi simusobola era we ninyambira Shakibu nti musajja wa maani singa kiba ne bakuzikiriza na kumalayo bakunyiga naye Shakibu ye muvubuka asinga okweyagala actually mu nsi yonna alina omukazi omulungi alina omukazi omugagga Shakibu tava ku nnyonyi ssebo emmotoka avuga za bbeeyi ate agaba ne kasente olina kyomwogerako ekyo anti gwe kiraba ne totunuulidde bibiri ebyafunamu totawaana na kutawaana abakazi abo baba n'obukwakkulizo oyinza okusanga bw'obikkula eri waliwo byotasobola kukola so muganda ensandi kuwagidde kugenda mu ntalo za Shakibu azirwanye ate zoyinza obutalwana gwe wawonza omulaba ku nnyonyi naye ngaolusi alinayo n'embooko ze ez'ekiro za so naye nga ekirungi kijja n'ekibi weewaawo era sinyagala tukwatagane mu nsonga buli kirungi kijja n'ekibi yakubadde nti ffe tutunulira nnyo ekirungi naye Shakibu singa omufunamu backstage nakuwulira ebyo byafunamu oyinza okusanga musajja yaweza ttawulo Shakibu talina kibi ayeza ttawulo ayeza obuntu buli so biba bingi kwakati nze nganze omusajja ekyo buli omu akyagala naye ebiseera ebisinga ffe abasajja twatondebwa nga twagala nnyo omuzindaalo kati nze kyonyinze nze toyinza wanegese nemmalayo akantu kangaako wanegese nemmalayo akantu kangaako mwebale kutulaba amanya nze Jonathan ye Alex Bandi ojja kuba tukomawo omusajja tanzigeza kumalayo akantu kange ansiibula